bwali bulumbaganyo obwaludde okulabwa ko mu kitundu ky'eggwanga kyonna mu myaka nga 10 egiyise nga ku mulundi guno abantu mu bitundu by'e Kasese ne Bundi Bujjo be bakosebwa. Obulumbaganyi buno gavumenti bwegamba nti zaali ntalo z'amawanga bwafiiramu abantu abasukka mu 7. Mu bikwekweto by'amagye ne poliisi abantu abawerako baayolebwa mu bitundu eby'enjawulo nga bano gavumenti egamba nti be bamu ku beenyigira mu kulumba ebitabi bya poliisi n'enkambi z'amagye nga basukka mu 6. E Kasese ab'enganda z'abakwatibwa baagala abantu baye babate nga bagamba nti babalanga bwemage kubanga okukwatibwa babasiŋŋananga mu butale ne babayoola. Mwanange bakamukwata lina apakera matoka na jamukungu aine vipanga na petroli kande bintu bya business ato mukomo ya maramu ebiro bitano mukunkasti kubyama tikuja tinyine businge bwona abo mwanange na bose ni saba government tekeho obulio mwanange bamulekeza. Bano yadenga basima government okumalawo bulumbaganyo obwali mu kitundu bagamba nti abantu bababa akwatibwa sibe babwenyigiramu kandi sima government yabo kubetire security kumara atana tuliyamu kwere ke tukwera rucara nabantu bindi bacheria police abatakare kwiyo shaba government berere kubu bwangu ere kora bana. Wabula omwogezi w'ekibinja kya magye Luddeyo Lieutenant Nsimba Remi Juma ategeezezza nti abantu be bakwata be bateeberezebwa kubanga be bayo kye nyumba z'abantu ne batane banyini mayumba. Antu abichikwata ka abagezaako okweyunga mu butabanguko obwo waliwo engeri tutegeeramu abantu abo tuli nitachi ne roko sorties ne roko leaders bagezaako okutuwa mawulire information nga aba buli omu yena yalimu bwetufuna information polisi yafegena nebakima. Onagamba nti bano siba kutebwa kati nga bolekedde na kwozesebwa mu kkooti ya magye. Waliwo abayinza kuvaamu nga bafunye bagenze mu kkooti maaso public courts okusinziira ttiimu yaffe engeri yenajjamu ne ripooti yaayo okuva ku buli omu ku buli suspect nga engeri bagenda kuba intervyinga. Yo Kasese abatuuze batandise okudda ku mirimu gyabwe oluvannyuma lw'obutabanguko okukendeera. Ben Muhoozi yakusakidde guli eino ku Lwabukedde TV.